Lord Mayor w'ekibuga. Ekibuga kino nkiruddemu, kibuga kirungi nnyo, kibuga kirina ebintu ebirungi ebyandesigamiddwako singa tuba n'obukulembeze obulungi kukifuula namba emu mu Afrika yonna. Olwokuba nti ndabye waliwo emiwaatwa egyenza okuggala ng'omukugu alina experience ennene nnyo mu local governance kubanga experience yange spanninga ddala okubira ku ky'abavubuka naliko w'abavubuka nembeerako chairman wa kwata enkya neggolo ne babasiba naye nga abakulembeze bennyini ate be baalonda abandibadde eriiso ly'abantu abo babakwadde babateeka mu makomera. Ebyo nabyo nziza okubimalawo nze kansala Nvanungi Richard Omulangira okulaba nga ntalaga amakolero mu Kampala kuba nja kuba kansala wa kibuga Kampala okulaba lwaki abavubuka tebakola okulaba lwaki tebasoma buvunaanyizibwa bayinga kansala okulaba nga tuteekawo embeera mu kibuga Kampala okulaba nga tutunulira abantu baffe naddala mu nsonga z'ebyenfuna era ntunuulidde nti nze ekisanja kyange mwe ngenda okubeera kansala. Nga nesimbyewo Kawempe North 1 electoral area. Process tebadde mbi nakuba nti abantu badde bangi netusobodde okugumiikiriza kyetusaba nti abantu bano bagezeeko okukeera kutandika n'essaawa nga 2 abantu basobole n'okuggwayo okwewandiisa. 1 is service delivery, 2 is capacity worthy, and 3 is information. So I'm ready to let them know all the government programs, everything that is needed in our communities, and everything that will be at least on my ebigereke ebyokubeerako ne campaigns akakiiko kalina okubangula nga kamaze ekisooka okulaba tubona abamaze okusunsulwamu bamaze okukkaanya program eya campaign kuba tetwagala tusanga abantu basatu mu kifo kimu ate nga tebalina order yonna, tebalina program, tebalina harmonizations, tebalina kukkaanya ani alina okubeerawo nakuki ssaawa nga kati okubagamba nti balinde okutuuka kutuukibwa kulonda bakamaze okuwabulira nti batandike kyekimu ekiraga obukulembeze. Okukulembera kiraga okutegeeza nti owuliriza era ogoberera amateeka. So obenya etteeka eryo nga tonabeera namukulembeze kiba kiwa ekifaananyi ekitali kirungi eri abuge.